Munnabusiro n'olulimi. Olwaleero tuli mu kigambo kye tuyita okubinjawaza. Okubinjawaza kitegeeza okussa ebintu eby'engeri ezitali zimu mu bibinja. Tulina ebigambo by'olulimi Oluganda ebibeerawo nga bibeerawo kutegeeza amakulu ag'enjawulo ag'ebintu ebitali bimu naddala nga bingi era nga ekigambo ekyo ekimu oba ekirala bw'oba okyogedde omuntu amanyi olulimi Oluganda era alutegeera amanya nti ekyo kiba kibinja. Ekibinja kitegeeza ebintu ebingi ebiri awamu okugeza bwe twogera ekigambo emmiino tuba tutegeeza amayinja amangi agali awamu. Ne tubeera ne kye tuyita ekikuuno. Ekikuuno z'embwa ennyingi nga ziri mu mirembe. Ekisibo kitegeeza embuzi ennyingi eziri awo. Aha, emizoozombe. Emizoozombe kitegeeza embwa ennyingi naye enjawulo eri ku zino n'ekikuuno nti emizoozombe zo ziba nkambwe so nga ate ekikuuno zibeera mu mirembe era zibeera mbwa za mirembe. Ziyinza okuba nga zo teziruma ziri mu ggobe katugeze eyo no y'enjawulo eriwo wakati w'ekikuuno n'emizoozombe. Aha, ebyeketeya. Ebyeketeya kitegeeza enkofu ennyingi, ekibinja ky'enkofu. Aha, oluseregende. Oluseregende luba lwa mmotoka, emmotoka ennyingi nga ziri awo mu ggumbiro lyazo oba mu lunyiriri tugamba nti oluseregende lw'emmotoka. Lengera oluseregende lw'emmotoka, ekisinziggo obukolwa nga bungi. Omusumba. Omusumba kitegeeza ebyennyanja ebingi ebitambulira awamu mu kibinja naye nga bya kigero kimu. Yiga Oluganda, tegeera Oluganda. Eggana. Ente ennyingi ziyitibwa eggana. Omuzima. Enkwale ennyingi ziyitibwa omuzima. Ekirala kye ssaawandiiseeko nga nakyo kikulu kiyitibwa olwebeeya. Olwebeeya kitegeeza enkofu, enkoko ennyingi. Enkofu nazibagambye byeketeya. Olwebeeya kitegeeza enkoko ennyingi nga ziri awo mu kibinja kyazo. Kati ate waliwo ne olwegeeya. Olwegeeya ekibinja ky'embaata. Kale kankomeko awo olwaleero. Sigadde nze Munnabusiro mu kanyomero kano Munnabusiro n'olulimi. Kale katukomeko wano olwaleero.